abantu bakulu katulabe Pallaso music Gato nagendayo kumuyambako. Simanyi. Sinabimanyako gwambuulidde kangende mbikebereko. Bangi batambula no social media bagambye buno kwali kweka omugwano. Nze njogerwako bingi. Bali balooza convoy na gyesibamu bwesi byabagambye. So nze buli omu ayogera kyakirizibwa. Uganda is a free country. Buli omu alina freedom of speech. Sinti buli muntu kyayogera alina kidefending abantu mubaleke boogere. Eno ensi terinako nanyiniyo ne bokola ensimbi nozimalayo bingi ebiri awo kati golina okubeera nga nawe weebeerera mu kyekyo abantu boogera people talk naye kati ono ayogedde gundi ayogedde bwe tunadda mu leebo ono agambye kino n'agambye kiri we won't get anywhere as a nation. Tamuyamba otya kubeera yaliko kyaliwo ani Gaza aliko ababe kati ndi mu pretty witty wuno ne cool boy babano batunuulira emyaka gyabwe. Oyagala ngende nkuza omuntu omukulu nga bana abaana bali wano. Kansoke nkuza abato abalala. Si kyekyo ama baby. Nkuveeko ngende eri onjagala wano. Siwe guli. Tugenda muwe nsonga ezo cool boy agenda zikwata ko une yali mukwano gwe. Agenda zikwata cool boy. Tetwali gwe twagaliza kubeera mu mbeera mbi. Ffe twagaliza abantu babeere bulungi era tugenda musabira cool boy. Dero itako ku muzikiti no utolayo ki. Eno gamba ja bless. Ebimu bya Katonda twabagamba byaba nene ng'ate abalala bagamba byabaniga. Bino byabanene bwe bitambula bwe bityo si byabaniga. Byabaniga byadda mulembe gyakoma dda gimirembe gy'okuliisa amaanyi kati bubuno obwana buli talented bwe nkwawa kazinda lukakubalaga ne bwe mutandika ebyebikonde kajja kudduka tekasobola kati omulimu gulina okubeera nga gwaki gwa mirembe omunafu omulwadde omuka tulina n'abayimbi abalwadde be bajjanjabira ku stage n'akaaba bannanga enfa mu mpa eddagala kati oyo ogenda muyisa otya so ffenna twagalane katumusabire ontegeera nange ffenna tubiyitamu bya kisajja ate nange bwe nali awo nange era nina abange bannyamba buli omu abaana ababe bakwatireko awo ate kati byonna kyogamba ate musajja kyogamba nze ndi wakuwa migo gya nsi yonna kantwaleko ejange yewe ojo mumba gyagikuba si nsonga ziri biwanvu biri mu poliisi kati simanyi kiri awo olina okumanya kyaze kitya mwatuuse mutyawo ani mukwano go kakati mulina okwerondera emikwano pimamu oli muntu mukulu nze nina bempulireyo naganze ndi mwana muto nina emyaka 27 tokiwulirangako ekyo nembaga nti 27 aba muto bwe bakwata ogenda mu kkomera ly'abato bali abakulu kati bannaye twekuze ng'abantu twagala ne si byamaanyi n'abalwadde tubasabira n'abafu tubasabira mukama abasonyi okuba temukyasobola kwesabira tusabira n'abasibe mwenna tubasabira abasibe mwenna katonda mungu allah ow'ekisa tagera kibi asobola n'okuteeka awabi nga wogenda okujja ekirungi so poliisi egira okola omulimu gwayo ne mungu nga bwakola omulimu gwe kale Pallaso yoyo yeah but I know kasigalamu ako oli mutabani we somehow somewhere ate bangamba Betty era yabagatta Betty muganda wa Pallaso mukyaliwe wachika mukwano yo mwala wa mayanja okulu twabo muwadda so fiki Gaza kale kulwa Betty fiki Gaza ne Pallaso balina okuddawo free yakola yakayimba ka free Bobby Wine akole free fiki Gaza kulwa muganda we Betty bambi baba mukwano nnyo ne fiki Betty omaze n'okikubawo nti mulamu ba mukwano ne fiki Gaza bwakyogedde mukwano maze n'okikubawo mukazi wange n'okikubayo maze n'obyogera so guys we remind you Munywa Mountain Dew abulate tuli mu bwatula bingo mu break esembayo tugende kwanga tugabira ensimbi empitirivu ddala twabagamba twayongeza abantu bali basatu so it means the probability of you winning is really high so making us sure right now as we speak nyiga *238 *10 hash osobola okuyingira omuzannyo gwaffe ogwa bwatula bingo with BBS Terefayina owangule ensimbi empitirivu ennyo ddala Swahili Lusani atufumbira ddala akamere kabawo ku Impala wabula ate n'ekimere 24/7 obikolera ddala ekyali wajjala emmere tugitundira ddala so mujje wali ku Linda Country Club ekimere 24/7 we are there I know Aloha Beauty nkola enjala
olususu obusige bw'abakyala buli kimu ky'olowoozaako oyita ku Aloha Beauty as long as you want to glow and look good. Wig installations n'ebirala byonna ku Aloha Beauty. Beautiful. Now waliwo ekivulo ekisazibwamu abanyankolesi basanyufu. Omega 256 abadde alina okutegeka show wali ku Cricket Oval